Previously on Tears of a Maid. Naye ogenda kuba bulungi anko wange. Nkwebaza webale kuyamba anko kubanga kati anko singa zembuyaga ezikunta. Ale bulungi. Omwana wange aluwa! Omwana wange aluwa! To! Oh! Tujja kulaba. Tujja kulaba. Eh eh eh. Osanyukirako ki? Osanyukirako ki? Eh? Mwana mwana bali bagala kutta omwana wange. Oyogeza ki? Nviira n'okunviira. Kalabe. Anya nkolaba. Osanyukirako ki? Saagala. Katonda gyali. Naye omukazi ono. Omwana wange. Omwana wange. Eh, omwana wange bannange. Omwana wange. Wali ofudde taata. Bali bakunziseeko. Ani oyo maama omulabe? Nobeera mu mbeera bweti ne batantegeeza. Naye nedda abantu abo balimba. Eh, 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 sisobola kuguma, sisobola kuguma munnange. Bakundekera oli muto. Kati owulira otya? Eh, eh, ani ali? Maama nze. Wowe! Eh, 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 eh. Ani yali akusse? Saano bantunuulira. Muntunuulirako ki? Ennaku ssatu omwana ng'ali mu mbeera bwetyo, omwana wange ne mutambuulira. Eh! Mama ali mu lukwe mwagala kumutta. Mwakangalabuza ki? Ani ali mu lukwe? Naye nenkizuula nensanga nti mwe mwali lumu. Mujja kundaba. Mujja kuntegeera. Eh! Mwe! Omwana n'abeera mu mbeera bw'ati ne mutategeeza nze ssenga we. Mumanyi wona mujja kumutuusa wano. Munviire! Munviire! Nane munviire! Nviira! Ssenga. Ai, ai, maama nze. Wowe nze. Kulya. Wowe. Ooh, hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Ooh, wait there for me. Love sets us free. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop tells a story. Ani yali akusse? Munange ennaku ssatu nnamba nga simanyi nti oli mu mbeera bweti. Ii, omwana wange banange saategeera saamanya. Oh, asooke nzikakaneko nokukanakako olugendo olumenye takisi omusana jamu. Oh, ye bano abalwadde wano temubaako na byakulya. Ah, kamyeko ne kajuisi k'omulwadde. Oh, nakooye omusana gubadde mungi, olugendo lubadde mungi lumenye. Oh. Atyo. Oh, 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 oh. Ebadde byangu mwana wange, kuliko obulwadde kulika taata. Senga nja kutereera. Ani yali akusse? Nga bakulanga ki taata mwana wange? Senga. Mwanyinaze yakundekola oli muto. Maama babadde banzisenze, badde bankutudde byenda. Kiki taata? Senga ebintu byadde biwanvu. Biki? Ng'ani oyo? Nava ku mulimu eyo ku mwalo wansi nga nfunyemu akasente. Naye natega obutimba nga bungi. Mpulira. Ne nkoma wano ewaka. Nentuula awo. Kaakati bwe ntuula awo ne ŋŋamba omwana ono omuwala nti genda ondeetere kaki ak'okunywa kange. N'akaleeta. Saamanya biki byabeerawo. Saamanya byagenda bitya, nagenda okunywa byenywedde nga ngweri. Maama nze. Era abawala abo b'osanze, omuwala oyo gw'osanze wano. Ono gwe nsanze wano? N'omulenzi. Be bakoze buli kimu okunsanga. Nandibadde nafa dda. Katonda wange. Nandibadde nafa dda. Abaana abo bankozeeko omulimu mulungi. Abaana oyo omulenzi n'oyo omuwala. Era kaakati ebintu bibadde biwanvu senga nnyinza obutabimalaayo kuba siri mulamu bulungi era. Naye byali biwanvu, madamu yali ayagala kunzita. Yali ayagala kunzita. Omukyala we yali agenda okutta? Olw'okuba bandeetera wano eno obusente. Kaakati obusente bwabatabula naye munnange gwe bali baagala yaleeta wano ekivubuka. Yaleeta wano ekivubuka ne beekobaana nze nveewo bo bakole ki? Beedize buli kimu. Eki? Kaakati kyeka okwava n'olukwo olwo lwagala okukola ki? Naye ebya Katonda gy'otega amaggwa gy'ogasanga. Kaakati baagala okutwala ssente zange mu kukanyolegana ako era madamu ne bamukola ki? Ne betta bo bennyini. Bangamba ekiri ku poliisi eyo baakikwata nakyo ne bakisiba. Kaakati ndi mulamu senga. Amiina maama. Era naye nkubulira mwana wange Saamu. Abasawo baŋŋaanye okukuba essimu, nabadde mbagambye bankebereremu senga wange Nakabuye gwe nsinga okwagala. Kinumye. Nandibaddewo naye era kasita ntuuse. Naye nkubulira mwana wange Saamu, lw'oyagaliza embazzi kiruyaga ekoze eki? Ate lw'oyagaliza mukakitawo lutta nnyoko. Yali ayagala kujja mu bulamu bw'ensi eno maama nze nsigazaani. Naye kaakati nkubulira ebigambo byange bino Saamu. Lwe ntuuse wano keetonye kagwake nina okumanya oyo yenna buli omu yali mu lukwe luno lw'okujja mu bulamu bw'ensi eno. Sigenda kuzikiza. Ompulira? Sigenda kuzikiza ate nze nzize. Wano sigenda kuvaawo. Senga. Nkubulira. Olaba ekivubuka kyaleeta wano namugamba ekivubuka kijje wano. Ekivubuka kijje wano nga takkiriza. Kati baafuna obutakkaanya ne kimutta. Kati ekivubuka baakikwata kiri ku poliisi eyo. Abeere eyo naye era sigenda kuzikiza, nina okugolerera omusango guno mpaka. Ate buli ali mu lukwe luno, buli yali akirimu agenda kukakasa mpozi nga sinze sengawo nakazibwe. Ompulira? Maama nze bali bakutudde amabeere nze. Joan. Sadiq. Hey. Maama maama nnyabo. Gwe. Tunamalako. Tunamalako. Okumalako tutya? Wano nga mukambwe. Yenna aleekaanira waggulu. Ntunudde ne ŋŋamba kiki kino? Gwe. Omukazi mukambwe. Alina engeri gy'atabuse ng'oyinza okugamba oba aludde wano buli kimu akimanyi. Oba mwe mwamutaye. Oyo kyakoze ky'okugamba nti oba ffe abaamutaye ekyo nze tekinsanyusizza. Asobola atya okutuwayiriza bw'atyo? Yaliwo n'atulaba. Nange kyegambye nti akasigiri k'alina. Olaba anko we yangambye ogenda omunona nga yakatuuka. Maama omukazi yandiikanidde n'ansindika ku kisenge kata nkoneko omutwe. Kwebikyera kye. Omukazi yayombye ne ŋŋamba wano. Olaba nti madamu yali mukambwe. Ono asusse. Aleekana ne baneiba bonna ne bawulira ne bagamba kiki ekiri eyo. Kati mpulidde agamba talina gy'alaga. Talina gy'alaga nga simulabye nangoye. Kera kyakaze kulaba ku ankamala ddiyo. Kyonna kyekiri ate tusabe busabi abe nga kituufu azze mulaba kaddayo. Addeyo kubanga ono wadde watandise obeera ku mirembe ne kati. Omwana wange amanyidde ennaku, abadde andeeteranga nasindikiranga akasente, nampeerezanga akaceeri, anandabirira, babadde baagala kunzitira taata. Ng'ani anandabirira nze maama omukazi omunaku, baze yandeka nga ndi munaku muzibu awedde emirimu. Kati taata babadde bakunzijira mu bulamu bw'ensi egi nze mbeerewa, amanyidde ennaku Saamu, nakujja wala. Wowe nze wowe Saamu baali bakututte naye maama nze. Ndi nkyali mulamu. Senga tokaaba, nze nkyali mulamu. Nkyali mulamu senga, buli kimu kijja kutambula bulungi, Katonda gy'ali. Abasawo bangumiza, sina damages nnene ze nafunye. Amiina taata. Era n'eccupa eno kasitema ebange eweddemu. Bangambye tebagenda kunteekako ndala. Omusawo yaŋŋambye kati mbeere ewaka wano nsooke nnindeko eby'emirimu, naye nga nja kuba buki bulungi. Bulungi. Naye nange ntuuse. Eky'omukisa Ntuuse. obulungi byebyo. Ntuuse nange nina okukulabirira, nina okukujjanjaba, nina okumanya ani. Era kati senga nga bw'olaba ewaka wano bwe twasigaddewo ne Joan andabirira, ono omulenzi gw'osanze wano ye Sadiiki akwasaganya eby'oku mirimu eyo, obulamu bwebwo. Omukyala yafa, ekyamutta kiri mu kkomera. Senga ye story ebyabakyala nabivuddeko. Sikyayagala kintu kyonna kati kiyitibwa mukazi. Mukazi yabadde anzise. Mukazi yabadde anzise. Anti Saamu, ompuliriza, musombooza nnyo. Oba ekikazi wali wakirondawa, oba bye bino bye musanga mu mabaara, n'osombooza n'oleeta n'oteekaawo. Wagaana okumpuliriza, wagaana okumpuliriza, naye kati kye mbadde ngamba, ŋŋenda kukuleetera omukyala kuva mu kyalo. Agenda okujja ategeere ennaku, abeere naawe, agenda okukulabirira obulamu bwo bwonna. Senga nedda. Ngambye ŋŋenda kukuleetera omukyala. Teri mu byasenga nedda, toddamu kusombooza bano bamawanga magatte. Senga sooka olindeko. Nkugambye mpola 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 mpola, naye ng'omukyala ye tulina omufuna. Nze nkugambye gundi gye sitayiro gy'ajjiddemu nzibu nnyo, teragaawo mirembe yadde. Kuba nze mbadde neesunze okuddamu laba ne kazannyo, naye yanatuukiriza oyo. Naye Sadiiki oyagala akazannyo, eh? Mwe njagala kukomawo laba kazannyo, mbadde sikyakalaba. Bannange, oyagala ekintu kazannyo. Era ne leero mbadde mmanyi oluva ku mwalo Ojja nde oyitewo. ennyanguye emirimu katandike leero nga wendi. Naye kye mmanyi bakaddamu, tebakaddamu, ojja kujja okulaba ekirabika kyakatazze kubeera, kasi simulabye nangoye tazze kubeera wano. Kyemmanyi olweggulo ayinza okubaddayo, kati ojja kukalaba nga bakazze. Oyo atuuse atugoba oyo alaba tamanyi oba tubeera wano oba si we tubeera. Tubeera Omuntu wano. ng'oyo olowooza mwangu? Si mwangu, naye kimanyi tazze beera wano. Katulinde tulabe, ngenda kujja olweggulo ndabe oba nkalabako. Kale kati nange mulese mu ddiiro, kangende mubuuzeeko manyi era gyazzeemu. Kale Sadiiki, Sooka tunaddamu. omubuuze kuno, teyatuganyiza mubuuzi. Anti ng'aleekaana, mwana mukazi ayomba. Gwagenda obeera naye, genda ogira omulaba embeera ze. Ani? Can't reach you and wanna sue. Nsanze okulaba mukadde. Nsanze okulaba mukadde. Mukadde, nze nzaala nnyoko ankaddiya. Sanyuse okulaba mukadde. Owekaabya ki? Kalabi. Kirabika mwemwe mwali omulukwe. Mwebamu abaali mu lukwe lw'okutta omwana wange. Wamma olaba nze nze anko nze mbadde mulabirira. Ng'omulabirira ki? Bw'oba wali omulabirira lwaki yatuuka ku poyinti eyo ey'okukola ki? Wali omulabirira biki? Bagenda omuwa obutwa waliwa? Mbwakaaba mwebamu abaali mu lukwe lw'okutta omwana naye nenkizuula nenkizuula ojja kundaba. Nze anko nze anko namusanga waneno ng'agudde ne ngamba mukwano gwange ne tujja ne tumutwala mu ddwaliro kati mbadde wano nga mufumbira emmere ne mmulabirira. Okumusanga ng'agudde waliridda wa? Gw'agamba omulabirira neneneneyo omufumbira emmere ogenda okugwa ki gwe walirira waliwa? Ewa buvunaanyizibwa bwe bwali ki? Tewakaali obuziga bw'ekirogo nyinza n'okukasamba. Nkubuuza waliridda wa? Era nze mulabirira, era nze nali mu emmere, erererere kwaba waliwa? Anko yali antumye wali wabweru kuleetera ekyokulya. Leetera ekyokulya. Mbalira nze. Nakuganya okumpita mukadde. Nze kulya bewammwe. Tokiddamu. Mukadde. Nze nkuzaala. Benzaala mbamanyi. Laba nze sisobola kutta anko. Nga lwaki tosobola kutta anko? Kati bw'oba omanyi nti gw'omulabirira, gw'omufumbira, saawa zino ziri mmeka? Emmere yayidde dda. Nva wala ntendezo eri ebutambala. Ntuuse tewali kakulya owoza ndabirira omulwadde. Ekyemisana kiruwa n'omulwadde tannalya. Omulwadde gwowoza ndabirira ndabirira. Kati nkubuulira ebigambo byange bino. Nze sirya matooke. Nalwala alisaazi. Ate buli mmere gy'ofumba olina okulaba ng'oteekako kakatunkuma greens. Balugu ejjuni ne muwogo. Sirya ki? Ebyo ebyokwekaabyakaabya sibyagala naye kankubuulire ndi kunoonyereza bwe nsanga nti yeggwe. Eyakwalira ejja kuba esiridde. Nviira n'okunviira kali awo nviira enjala ennuma. Jisi omulwadde omutwalawo. Tokimanyi nti nange ndi mulwadde. Nina alsazi, nina sukaali, nina bipurasa. Mpampampa. Amutwala ayagala munywa. Nabanna mbadde no mulukwe mwetwalire ebintu by'omwana wange mubitwale. Temujja bitwala. Nviira! Fodos. Genda genda genda. Sadiki omukazi anvumye. Mbuno fe abata anko fe abamuwa obutwa n'azirika mbuno yazirika tuliwa fe abamulinako obuvunaanyizibwa nze ne mugamba nedda ne mugamba nedda anko fe abamulabiridde ne mugamba nange anko namusanga agudde anko nengezaako muzuukusa anko nga tazuukuka kwe kukuyita omukazi nangamba nedda mwe abamuta mbuno era azze kola ki nangamba taddayo. Banayo n'omukazi mubi asinga ne madaamu. Olaba madaamu at least ko ye yali yali naye n'omukazi amukubisamu emirundi etaano omukazi n'angamba mbu nno fe abafe abawa anko obutwa. Nanvuma. Bannange obuzibu buzze. Wabona omukazi wakubeera wano nze ndabye. Bannange Joani waabwe nze mpedde. Agenda kuba takola kati ate yo by'omuwala abitegeera batya madamu by'abadde ayambako anko. Era agenda abeera wano ne bannange. Anko singa nnyamba namugamba n'addayo ewaka. Agenze n'angobawo. Nanga genda mangu nze nviira biki biki mwabatta omwana wange. Kati ne ŋŋamba kangende ne juice wa anko mumutwalire kuba anko ali mu kisenge. Maama omukazi angambye otwala wa juice nange ndi mulwadde nina alusa simanyanga omwana wange waba mulwadde nange ndi mulwadde simanyanga juice tumunywa. Ne ŋŋamba bannange. Omukazi n'asigaza juice wa anko ssebo. Bannange tewagenda kuba na mirembe. Tewagenda kuba omukazi yeekazizza n'anzijjako juice. Mpa mangu ate nze bw'oba ofumba emmere n'aŋŋamba ye talya matooke. Jjukira anko ya anko omufumbira amatooke. Nze sirya matooke nina ulcers onfumbira katunkuma simanya greens yanguwa mangu ogenda ofumba emmere. Bannange. Mukazi alina olugezigezi. Mukazi alina olugezigezi mweyagejjera omwo. Emibiri gyabwe ndowooza omubiri gwa kika. Omubiri gwa kika. Obadde ogamba sikuwulira. Kazi mukambwe ndowooza obukambwe bwabwe buli mu mibiri naye anko si bw'atyo bw'ali. Ha, Sadiki, Sadiki kenkumanyi ggwe, kenkumanyi. Aha. Gwakano. Abanange obukozi bw'ennaku zino. Eh? Oli ku kasimu ona n'agira ne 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 ne. He? Kali ku masimu. Kye kino kyamusana ky'oza okufumba. Eh? Saamu ali mu nju mulwadde tanalya kyamusana. Nange kennyini nvudde olugendo oluwanvu sinaba kulaba kakulya ka muntamu kali ku ssimu kanyenenenene gwe kano tomanyi nti oli mukozi, tokimanyi nti oli mukozi. Kati nkubuulire bw'oba mugezi wandibadde oneegendereza neweekwata bulungi bw'oba owulira okyagala kalimuko kiba mpulira enjala enduma juice yawedde mudda oli awo oli ku masimu eh? Oyagala nfe enjala ku birwadde byendina kandi bw'atunula esimu eyo ngenda gikuggyako erabika yekuwaga. Bambi omwana wange ne bw'abadde agenda kufa obadde ku omu ku abo saawa mmeka zino? Oh! Okay. Nkubuulire nekwata bulungi bwe kiba si ekyo wano wakulemye ojja likwata eryakuleeta kati kati nja otegeka emmere ogituleetere ondeetere n'akajuice kaweddemu dda. Eh? Ate ogenda olabe Saamu ali ati olabe bw'atonora. Eh? Naye maama mukoka yaleeta oba nako bakasomoozawa ne baleeta mbu mukozi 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 kyo tamanyi nnaku ye. Eh? Wajja kutuula kulera essimu gwegwa omulimu gwe gwakuleeta mukali mu ngoye kwoza n'engoye zikalemye katudde kali ku ssimu. Nkuwadde dakika 2 ye 2 nazo nyingi mpitaako nkuwa mpitaako abaana bakatambula yanguwa yanguwa. Eh, yita mangu kaisa ng'ori genda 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 genda. Oh! Nze kutereeza amaka ga mutabani wange ate mbagambye nti nze batereeza temugenda kummanyiira. Eh, eh, eh. Gano amaka ga mwana wange nze gatereeza ebibadde byakyama byonna mbitereeze bidde mu layini. Omukazi tagenda kummanyiira mu nju muno. Hey! Eh, eh, ennaku eri mu nju muno kyova oba mwana wange munnange adde agenda kunfaako we mbadde nga siri yesaawa kati kutereeza amaka buli kimu kidde mu nteeko ekyali kyakyama kitereere kidde ku layini kyekiseera. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid. Up in the